mânia se cama ciugă, e se vână mâinele rombire se vinua. A ce viciu te mai vizimba, aia galovuă moia giringa e tolula. De o să cam pite mu vipi, mă toca de o fezi mânia cu chero chisa. Gate cande se bagambie, cine jenge da cum au sigenda cu luaiu. Atengane weșta vecio, cine va cu sule candina eu mâna iunca. Ayori amanyi mulimbye tewe pito mwana emyapewezo moyo atenga bola bo bulungi yogera na bachala baina basajja beka omusajja zenda ba mwana ali atoyo mama we uwanzo wangati una owange bamukuze kiejo mazama bisoka muwagana bagazira fubanye ne fumba mazi atera ne mulinda tabina bayongalio atenga watana banange. Nina hunyigirwa ne mbalabi olusi swala wamanyiddo uwo muchala none mukwazika mukebe wikimama okuga fumba emmereka bulungi byonna ne ntegeka ne mmuyita omwami ajjalye naye n'agitunulira ati nga okyalinda mbuzera mulisalye buli kale kyenva mmuyita omwana ne papa nga nnyonzira y'omusanga amangu bansonga empisa ze bambi tewali aziyinza kujeka tezimbamiwe saba mukama akana akawoozi kolwaleero kawoomera abalungi abaliwo eyesunasuna tereera tekanjira nyumyamu negitakula folweka. Kwanze choka kutakoka bogera la bikanza mpisa mumasa nyuma mweyagendo lumo kuyiba nenyambalako nenyiriro kwanamiriza neninyeri mwemisinde mpaka wasenge yasimiriranga mpeka ngekitwala kwe kubanji nyumiza senga tomwami owanga joga kanjagala mmanye kitufu obasire emigugu nzire yonogeri mwami omanyi omwami wange bambi bawasenga watakisolo sadakiro matoka yajjamu ekikyamu kolona takola sibako budde okuziba munnange sala tuka nengera senga mutebe naye ng'omuntu naba mutaddeko mutu ati basenga mulaba akebera mutwe gwatesekere ne neyongera okutuuka ne ndowooza musenga alina baana azannya genda okulaba obukooti n'ekiwalaata nga yennyinimu omwana. Bulijjo wembeera kyadde senga dduka nnyo nagwira nga atyandamusa ku luno senga teyavaawo yannamusanga akebera oli omwami ensekere neneevaamu kwe kubuuza kwanze senga sha omwami mulwadde musujja nabakutaddeko omutu ati yennagonze talina mutwannaga ko ye sala omwami wono ayina situka mu mutwe kubanga mulabye yeetakula mutwe nnyo bwati mukebera situka ndabanga naye zatayina naseka nengwa neriweti bwati situka akwata mukiwala kyavaawa nendabira ddala ngalaavu katonye ebyatwala binnema okubinyonnyolayo naguma ne mmuzza ebweru kozi senga ti omwami owanga njoga teeka emmere ku ssowaani naye era nagizira mbuzera mulisalye buli ko ye nga kito mulisa wangu omulaba wa myaka nkaaga mukadde muno omulaga omukwano yo bye beetaaga bagalannya babizeeme nanyinyonnyola abasajja era naŋŋamba nze emyaka nanga afumba era n'ebiddi by'abakyala n'abisomesa byonna wano sala nzirina waliwo ebyendesa abasajja n'okaba nga nti omwami owanga njonga leero tomanya nsobi zo ezo ezivako balaata kubajayenda kola yange tera kubeti bwe munagiyiga mujjana mmwe kwesiima nnyo nyimba lengera ekiseera ne mbawumuza muli nzina muwentere bimu
yali kuye mbanga oyo manya chakula wacho afuna msaje fumbira muuze sunga tena ya uzeze zitiezo saja game tono simuchara chipapura bora levi divya bachala tukuzidoi wakachita feba misimuye eji zunyo kufayo kumwana wa muno kuja kabo bambia wakino omushara funi kalamu taina kalamu yikiro la vengo fayo kubigambe kumyo la venga ofuna munga shimoshito alenga na wesonga Yeah.
de achuca, pe nari achuca, vi oni ke yo mama likase. Ode se kula yo kuza, kuli lo sanga vantu katika faba mani. Oye ke changa yo musajia, akula venga kwa tinga mi Uganda inama. Sala simba lo mutualo, aso wala tigula mogire mami oweka. Oso wala tiana ni njido, achela na kulo pati ya batemira ngamba. Baso nganda mula gata, kiwane Uganda tegero mkwano diyo. Era na musanga no mchala, leya weza na mwezi na novango mami ya mzila. Songa mugambo musajia, kiwane kenze kono surake wolio mulaya. Gana ya sango usibu hao, kuka mpenza linyero la tenga nkate. Olo ufunda webi sera, njaga ya kubilengana ya bachala kama. Nyikiro kula kachubu, uliwo vero la vikinga mamu njila. Kovo njila kafesi, olo no musajia kujoga mbutu fale kamu. Na yeka sita wesiranya, bebo osanga biba kundo uto kusiva. Kukubili temba gambie huwetio, njaga la bachala kujiko mkwano kunyuma. Abatele sonyi bifeko, olofuko musajia kujo mwakutendo ulogo. Ate kusonga yobu yonjo, njaga la bachala mbubela bayonje chimala. Kulanga kole mwobu yonjo, chizibo kufuna uli tulama mwuru. Kwe yeta kevisinga kao, mwono sanga waka kakacho mwuru jayomba. Anatela no kukava, na wakambie emi ya kulanga mwana chula. Embele mulisa na mulisa, kakacho gambo kuliso msajyo swala. Kakati ni kusigirao, balone mutwala no kawati na walogo. Kusi utemba gambie buwetu, njaga la bashala mwigo mkwano kunyuma. Abatele sonyi mifeko, olofuko msajya buyo mwakutendo ulogo. Ate kusonga yo buyo